tunulira akakazi simanyo bake kajojo bichinga kali ku bantu be Uganda kavuma mu Uganda Ugandanese people they are so stupid but Ugandanese people they are so stupid ate interviews oyagala zitambulire mu banna Uganda tola banga wetaga abantu singa walina sente kakazi gwe singa tewesiba ku media kuba content gwokola atambulira Uganda ate bovuma tola banti na abantu obetaga abantu basobola okuzira ne sente zo n'ogamba mukama Katonda nakola zaaki nodda kuba na Uganda mbu abantu be Uganda bali so loko mu Uganda ewunya Kampala kasasiro kyokka obalimu era ne content gwokola atambuliramu abo bakasasiro bovuma please at times we need to respect people abantu be Bulaya aba bakazi kazi aba bakulukulu abakwata mu bizigo boba lowoza n'omulaba n'ebigirasi ku live nga ndi munna Bulaya n'omulaba n'agagirasi n'ogamba laba nnogana amazi oba lowoza yaliisa Uganda nti Uganda etambulira ku ye batuukeeyo mu America eyo simanya UK London ne balowooza mbu bo baamala mu bulamu ne balowooza mbu bo baaterera mu bulamu mukwano munywere ku gagirasi gammwe kansa jjudde okwo fete mutunyumiza Bulaya fe abamu abantu tetwegomba genda Bulaya abantu abamu tuli batebenkevu ne wetuli era toddeeyo Bulaya n'olowooza nti gwe wakola nnyo mu bulamu wano webanga wakola nnyo mu bulamu mukwano lwaki odde Uganda nnaku bbiri n'omala n'oddukamu lwaki odde Uganda nnaku ssatu n'omala n'oddukamu so abantu be Uganda mubawenga respect enene nnyo nyogwe n'otuukeeyo simanya nze ndi munna Bulaya babeera okwo nno abamu nno bagenda ne bakola bulayivu bwabwe nze ndi munna Bulaya Fene Bulaya n'ogamba kati guno omulambo we gufa bagenda gukomezaawo wa era byo byolabanga nze mbalaba wano ku byalo byaffe tubalaba bambi yabadde mu America yafudde byabadde mu